Bana Uganda banji abawangalira mu ffe ebyenzigo taziyite ghetto nga bano ebiseera ebisinga tebafuna buweereza ng'abawangalira mu bifo ebirala. Bano bafuna okusoomoozebwa okw'obwavu, endwadde eziva ku buligo n'ebirala. Kati abavubuka abawangalira mu zigeto z'omu Kampala n'emirano batandika okwekolamu ebibiina mwe baterekera akasente akatonotono okusobola okwekulaakulanya. Baadhi okwetandikirawo obulimu obutono obusobola okuba ntakisi busobola okubeezaawo omuntu. Tuyigenge tugenda okuba nga tusavinga mu ssente ng'amakulu gaakyo tine bwe banaatuwanga nga tetuyize saving. Kati bano basinzidde mu lukungaana lw'abannamawulire mu ghetto ye Kamwokya ne bategeeza nti ng'ennaku z'omwezi abiri omwezi guno omukulembeze w'eggwanga agenda kugulawo sakoozi zaabwe mu butongole era abateekeremu n'akasente ak'okwekulaakulanya. Tugenda kusisinkana jajja mwami His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Lye ssanyu lye nnina olwaleero. Ennyo okulaba naye tebasobodde nga kulaba. Naye yonna gy'oli tukusiimye nti owalaba kye twakola watuliko organizing n'omanya ati nno gye tuli ate era tulina kye tukoze eri eggwanga. Balina sakoozi 12 omwegattira bannaghetto bonna mu Kampala wakisosaako ne Mukono. Bano ababadde bakulembeddwamu ssentebe waabwe ow'eggwanga Shafik Kalyango bakunze bannaabwe bonna mu ghetto okubaawo baaniriza omukulembeze w'eggwanga. Ngezo olwaleero nze Nalukenge nsobola okukola nsobola nga nvudde mu ebyo, for example abawala abangi mu ghettozi twetunda lwa mbeera. Kuluno yatulaze nti atwagala era tumusaba n'omulabako n'ajja. So kati abaana balina eddembe at least tekikyalinga luli era mugenda kwewuunya nga kulola jjudde. Fenna tugweyo bino ebintu bameni byaffe mwana. Museveni tatuwangayo yadde akantu ye pulezidenti waffe w'eggwanga ate enkola eri bweti gondera pulezidenti aliko okole ki? Temusuula bameni. Satulwokusatu olujja banenkowola bameni mwenna. Bano batubulidde obukulu bw'okukyalirwa kw'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ekkolulo. Entunuulira emabega engeri bamisiri gye baabonyaabonyamu abaisirayiri. Nze ndaba kyekifaananyi kyekimu jajja okununula abantu ba ghetto. Tubonyeebonye, tulina bazadde. Abazadde baabasiba nze mmange bamusibidde emyaka ebiri mu kkomera ng'ate bamubbako ettaka. Ani anankwatako jajja ng'otwagadde? Kale abaana ba ghetto saawa zino ontunuulire mu maaso saawa zino nkubuulire nti obununuzi buzze. Abaana ba ghetto buli omu embeera gy'abaddemu embeera egenda tereera asobera mu sacos za ghetto structure. We are not there to live a ghetto but we are there to make a ghetto better living place. Mwana ghetto naye fukeko sito kitegeera kati gwe omulimu gwaffe abakulembeze we are there to make a ghetto better living place kubanga ffe tuli ba ghetto youth niwe tugaggawala tugenda gaggawalira mu ghetto. Aye no mu ghetto nga tutoba twandibadde tutya singa jajja tewajja twandibadde waffe jajja webazibe twandifudde bubi twandibuze ffenna jajja webazibwe.